obulumbaganyo nyono wabadde okusaasira n'ekitundu ezekiro ng'abazigu baadde bateze kansala Amos Katulebe mu kubeera erigenda mu maka ge era yabadde anaatera okutuuka ku gate omunamuyita we yatunudde emabega ne bamuyira asede oluvala lw'ekikolwa kino ng'alajana balirwana be bafunye okulaba ogubadde kwe kumusanga ne bamuyira amaze ne bamutwala mu ddwaliro embalala kuyasobora kati kwamukwata okokusyora omunzaka akajerikani nkamusukanyisa gai tujja kulifaaro wetuse kulifaaro abasawo nabo batono bali mukedimu bakansala banaasangidwa mu ddwaliro ekiro bagambye nti yabategeeza nti omuntu yamuyise nga tebannamuyira asidi ye munnaabwe sipiika wa kansala Obonny Tashubya era nevumira ekikolwa kino saawa eno ye nga ye omuntu amuyiridde asidi asoose kumuyita n'akyuka n'amulaba alyoka amuyira asidi politics wezituuse fena tugenda kuggwawo abalala bategeeza nti ekikolwa kino kyandibanga kyavudde ku nsonga z'ebyobufuzi mu kansu y'embalala kubanga sipiika abadde yakayita enkiiko bbiri nga ziikira kigalibwa nti kansala Katulebe ali tebali makambogo tulinamu omuvuyo gwaffe ngabo abakansala okukwataganya n'engeri gye tuyinza okutereeza kansu ate kati ono ayiriddwa kansala mu kuddusibwa mu ddwaliro embalala abasawo tebaabaddewo wabula banne bakoze ekisoboka okubira omusawo essimu okujja okumuwa obujjanjabi obusookerwako bamwongedde mu Kampala okufuna obujjanjabi obusingawo Samusoni Kasasira nga mwogezi wa poliisi mu bitundu bya Bulezi akisiza obulumbaganyi buno yayiriddwa asidi nga ayingira ewuwe these individuals if they are apprehended they are going to be on charges of attempted murder agambye nti we yabadde mu ddwaliro yategeeza nti omuntu yamuyidde asidi yasusse ku myitira bwe yatunuddeyo n'amulaba nga ye sipiika w'embalala Obonny Tashubya tebizibwa bwe bambuuzizza yabadde aggumiza ng'agamba nti sipiika wa kansu eya munisipo wan'embalala yali emabega waakyo omwami gwe bayita Tashubya Obonny ssentebe w'akakiiko kano omulamuzi Catherine Bamugemeri avumidde ekikolwa kino kubayo omu ku badde balina okuwa obujulizi ku nsonga eziri mu by'ettaka alabudde bonna abateseresa abajulizi b'akakiiko k'ente beerimba ye RDC w'embalala Bartha Asiimwe agumiza ab'akakiiko ku by'okwerinda ategeeza nti ensonga z'okuyira kansala asidi zeekuusa ku mivuyo gy'ettaka nga n'ateeberezebwa okubeera emabega w'ekikolwa kino sipiika Obonny Tashubya akwatiddwa Damba Wizel, Nelson Bugayisime bakusakidde eggulu eyino ku Lwabukedde TV.